Baseke yako wakati wa kuimba wabye nyimba bye bikunyomedi. No, I'm just excited. Manyo kuimba. Yeah, but your voice is exciting. Nze kambele wachiringa musa sija kuinda kumala kufuna marobozi gabani. Ono muwala asingo kuimba obulungi yani. Miria. Ye Miria. Yali sister wa Musa, chenzwe yali ayi. Oh, ha Miria. Sigenda kulinda ku kati mna ndidi na jadi. Kama mlonji. Kama mlonji langa izo zembera ze. Banange mikwano tubagala. Nyo. Tubagala. Tubakunda. Mwede. Kama abagala na fetu bagala kati lero munyenye yakaye channel ya fe YouTube channel ya fe langa ekolanga TV yenyini eranga yene tambla teeta gasigino ziteeta gasimaya mirongo ti data kastoba na enga TV obo tulaba mwebale abatulaba mikwano mwebale mwebale mukama ashibabalire mwebale kusharinga commentinga kusubscribinga mwebale banange tuli basanyufu kulwecho chemukola. Ngale kwenyigira mbuweleza. Nolwayo tuzengera itwasubiza nti lwe mutulaba ko mubeke kipeke musubira okuyiga erife okwongereza kwebyo bye mumanyi. Tubayigiza nga namwe mutuyigiriza era nga tweyanza olwoba ko obulungi obuva gye muli okusiima era nga nze sijja kuyita nga nze kana kisuubiza okulekwa kwolwo lwe nabansazeewo nti nange era kanneebeereko independent. Mr. Solution nze kati buliwonoonya manya onaye oba omufunyi. Alright, alright. My name is a solution. Love at the climax. Genda kuchuka mfuka ni Brian. Genda kuwela nga yenze. Unless katona nga anyonge deko no uli antipasta solution. There, don't. Tutogamba, ate uli ya li solution. Ate kati ya kapasa kajiewa. Mukama asubulo kweli. Okuyimsa. Nava kucha kuongira kechilala. Ngoli bwabanga. Singo nafu na wasani mamuita mister no ulilante atono ye Mrs. kati ebyo byonna bikyajjabuzi glory to glory naye ngolwa leero tuze n'ekintu eky'omugaso ennyo ate nga kikulu kyekiriwo ekyo tugenda kwogera kwagala kwa Katonda gye tuli. Did you know that sometimes we don't get what we deserve because we are still not in a strong relationship with God. Ebisale ebimu tetufuna kyetuteekeddwa kufuna olw'okubanga tetuli mu mukwano munywevu wakati waffe ne Katonda. Bwe kiri. Kaakati waliwo ebintu bino wammanga. Waliwo kye bayita grace, ekisa, batubulidde enjiri ey'ekisa. Waliwo ekintu kye bayita faith. Okukkiriza. Okukkiriza nga gwe naawe atakkirizika okkiriza. Ekyo ebyo byonna tebikuweesa bubonero. Ebyo byonna tebikuweesa bubonero. Owa Katonda. Okufuna by'oteekeddwa okufuna. Ebyo biina we bikomya. Pitya. Then n'obaako w'otuuka nti we need love. The love of God. Omukwano gwa Katonda tugenda kugeraganya bwe tuti nti fruitfulness okubalebira okuvulaba kubibala. You want to bear some fruits. You need love, love of God. Wetaaga kwagala kwa Katonda. Nze kanyeni. Si Katonda okwagala wabula okuba mukwano naye. Nengwa mulavu ne Jesus. Okuba mukwano ne Katonda. Nze nagwamu naye. Kyentegeeza kye kino. Nti fruitfulness. Okubala ebibala, okubeera omuntu abala ebibala, okulya ku bibala, tekikwetaagisa kubanga okkiriza nnyo. Okubala ebibala, tekikwetaagisa kubanga oli wa kisa nnyo. Tekikwetaagisa kubanga oli w'amaanyi, oli munene, oba wasomanya ebyawandiikibwa. Okubala ebibala nina kusooka kubanga ndi ntya? Olina kuba mu mukwano ne Katonda. Ekyo nkituukako nti? Kakati kikyendeeta wano. Nti bw'obanga okyadeetinga omusajja tofuna bintu ofuna buntu leya tanakwesiga you are still dating. Katonda yakuyita kukolaki kumuweereza nze
katonda abera ko waliwo abakozi mm-hmm. the servants mm-hmm. the servants of God eba muwereze waliwo the slave abaduba ba mukama mm-hmm. then waliwo na abana kati nze ndi mwana kwebe byo nate wachi yakuita kubera eh he wants to be his mugole oh those are channels are leading you somewhere he said, I'm coming, I'm the bride. You are the bride, I'm the bridegroom. Ntigwe mugole nze kawasa. Yesu yayogerebe. Yayogerebe. And then he says, I'm coming back to take the church, the church, that has no folds, has no stains. Etaina bala wadolfunyiro. Zezo church zagenda okutwala ngako myo. Waba ayogere ekyabategeeza gwe omuntu because you are the church of God. Eko wamanze church neli wakingamba. You are the church of God. He's wanting you to know to make your relationship with him strong. Nkolagana yange naye nino ginyweza. Tino ginyweza. Akati buli wobeera mu kwagala naye. For example, Yesu nomubanga olekedda omudate nga we always get a few things because we are dating Jesus. But you don't possess his name. But when you fall in love, deep in love with him, that's when the baby comes in. That's when abundance comes in. I think that wofuna omwana, wofuna ebinji, ebintu ebitagwaonga eva gwe biwawo ne bebuze igundi akola mulimo ki. Bye buli kitu egomba akola ki? Akina kubanga ali mukwano. Otegera. Nti omusajja gwenjogerako tayagala bwagazi yet I by the way I pity some people nti boba oli agamba ndi muwereza ndi muddu wa mukama talina baddu weteeka ko obuddu gwoche tuma he said I no longer call you servants katolo tuli ba I call you friends tuli mikwano je ja Yesu kakato kuito omukwano. There you leave the servant level. Bayo level yokuba muwereza njifu ta bogama tuina wokola. Guba mukozi. Bakwano ba boss bo baji okolotya. Eramba wereza. Olaba nti boba kusingako. Yes of course. Gwalo bye banyumya gubye mtasola kunyumya. So kati buwewe bera ngoli mukozi wa Katonda. Waliwo. Byota tegeera, walo byotafuna. Walo bye mtasola kunyumya. At that level osegera bobera mukwano gwa Katonda still walo bya mtanyumyako nga bobera mukwano gwange oli mukwano gwange we bya tanyumyako osegera bobera mwana wa Katonda the son of God walo bya tanyumyako lwaki wali wo chensubira echi walo chenyumya ne girlfriend walo chenyumya ne fiance nate walo chenyumya noyo gwe nawasa. Hey, yes. Girlfriend, fiance, nego wasabi nabi anjawa. Kakati, when you enter love, you enter oneness. Oyingira weka. Kaka, no, chentegeza chechino. Inti, oyingira mubumu. Katunda akolira mubumu. Hey, obumu unze na ye. Like, ingabu ya gama, ntipwe muna, babidi, basatu, bebata bagana, ne baba chimu. Inti, God, son. God the Father, God the Holy Spirit. Bojja ko omumba nababiri tebakola. Baina kubera wamu. Bakolera wamu. So even here the oneness God is talking of when I come to join with you. We become one. Here he says here he meant one spirit. Not into mwenna kati balaba mu muntu omunedda. Mukiziganya ku kintu kitya? Ne mubera moyo atya? One spirit. That when you get married, me and you, we become one. I think that. So that's when you have my name. Okay. Even if we all have the names, let me say to you,
you are my daughter, my children may have my name. And they will. My wife has my name. But there is one who weighs heavier. Abana baina we bakoma. Okay. Osegera, abana baina ebisenge byabwe. Osegera, abana baina bajja ne basaba, basaba fe mami and daddy. Abana sibafa ako nyo. Abana omwana bwafa, mukazi wa kuzalira omulala. Hey. Kati chimfulo okuba nti sina kye nakola. Omwana is not part of you. A woman is not part of you. Yeah. What is part of you is the wife. Never. Yes. This is the person you have to come in line with. You have sexual intercourse with. When you have sexual intercourse with someone, you become one. But yes, Christo. So here we fall in love with God. We stop dating Jesus. We marry him. That's when what the Bible says, when I marry you, when you are divorcing, what happens? Here, when you marry Jesus, you possess his name. Whatever. Because you are part of him. You are him. Exactly. Nti cha kiyawangula. Nange nchiwangula. Ekitamuwangula. Omulabe bwaba yali mu kuwangula Yesu. Gwe tasobola kuwangula. Lwaki? Kubanga gwe ne Yesu muli mumpo. Ako kakulu nnyo. We have to understand our position in this. The love of God, there are some people who carry Jesus. You understand? Abamusitula. Nagenda namubuulira abalala. But there are some people who are in Jesus already. Once I see you, I see Jesus. You understand? You can. It's just to make your relationship strong. That now I've been dating you. You are no longer my fiancé. Now I'm going to marry you. Yes. Omukwano gwa Katonda gwe njogerako. Tugutwale ku level nti oyina boyfriend oba omwami. Nti boyfriend wakutwalako out. Boyfriend wakufaako. Buli weekend maybe aina kyakolera. Naye aina wakoma. Even you, tominako lukisa. Kumbuza leero nga towantute. Kubanga just boyfriend. Naye ate bw'omufumbirwa, you start possess his name first of all. Second, bw'abeere waka. Third, bw'abaawo omuntu azze, abuuza gundi aliwa. Mba nina okumanya gy'ali. Lwaki bakubuuza? Kubanga gwe oli mukazi bwe. Muvunaanyizibwako kinene. So we have to put on Jesus through the love of God. You know, this is what happens. Inti, he called you. Katonda yakwagala. Nasindika Yesu. Yesu akufula mwana wa Katonda. It doesn't stop there. Bikomawa. Kakati, wokufuka mwana wa Katonda. It was a channel. Yes. In connecting ako. Stops. Yes. Greater things require great transportation. Yes. For example, faith drives you to love. Okay. Love takes you somewhere still. Ngabo inzo kuvuge motoka. Nogenda ku kisawe. That is faith. It reaches you to the airport. But to go to London, to go to Dubai, you need to board an airplane. So this is the love. This is what love does. In the faith, okukiriza kukulete wa Yesu. Yes, but to go, to become one, you should fall in love with him. Yes. Okukiriza we mkufuna. Tekunkomya uni no kute okugata kono mkwano. Kuntu sa jinjagalo genda. When it reaches there, it is swallowed up. Kuina ikukoma? Yes. It stops there. Inte moto ke koma kuchisawe tesukawo. Obali tosibola kulinya nayo mba. Then to go abroad, to reach there, you need a plane. That's the love motive I am talking of. That we need to understand God in this way. That we fall in love. We know what we are falling in love with. And once you fall in love with him, things change. You stop wishing.
Bwoba chali wano, you wish, I wish I can have this. I wish I can pray for someone and get well. Nsinga nange nsobola okola yo ekintu wechi. Singa nyine kanisa. Singa kali nange nsobola kusabira abalwadde nawo. Na singa nange nsobola kujawula olusozi ne lusetra lero vawo. Because you haven't married him. You are wishing and wish and wish and wish. You keep on wishing. Mr. Solution, bwembanga nagwa mukwano ne Yesu. Bino byemba denda banga abyegwanyiza nti singa nsobola bikola. Mba sisha abyegwanyiza nga nkola bikole. You stop thinking of them and doing do them. Why? Because he who does them is in you. Hey, so calling the kata kunga kamba gudi. Nsobola okola Yesu byakola. Yes, bwaba na bwo. Bwayagamba nti bwe munaaba mu nze nga nange ndi mumwe kitegeeza mutya mulikola bye nakola n'okusingawo all in love tulina ogwa mukwano naye bwe tugwa mukwano tetumudating update nze we have to marry him that's when he's in you and you are in him nti bakuyita erinnya lye naye ayina eryange Yesu Kristo okwogera ekyo ekintu nti we tunaaba mu ye n'aba muffe tulikola ebiringa ebibye n'okusingawo yali nga akyogera akitegeeza oba tukyamuukiriza yali kyali ategeeza nti bwe tunaagonda bwe tunaaba mu ye ki kyategeeza kubeera mu ye ekyo yali ayogera ku mukwano yes give me your heart so that I see to you no he doesn't give you his heart because he sits in your heart ajana atula mutima gwo yes kakati awe nti bono icho nobo gamba ngo kulowoza ku kijja kwekola you understand we have to understand these things because we don't know them that bine bintu tebabi wabantu banja uloboka nti bachi wa musumba yeka bachi wa gundi yeka buli muntu agamanya agalina mbulira bulungi eri muntu nti ye yayina okuwonya endwadde however waliwo abawe ebirabo ebyokuwonya naye buli muntu bamuwa obuyinza obwetuukira ku soosi ne weevubira n'ogamba yes kati njagala njagala ngege njagala mputa njagala mama noweerobooza kyoyaga yes kati ffe ebyo twabikwata ne tubigawa lwaki kubanga relationship yaffe tukyadeetinga katulabanga bana abasumba bawe bagwa mu mukwano ne Yesu ngera be basanidde okukola ebyo Yesu yayogera yes yet all of us tulina okumanya ki obusika bwaffe kye ki obusika bwo obumanyi obusika butuukeko kubanga sitaani bwe yajja ku nsi n'awamba n'ebiriko byonna yafuuka okuba nti alabikanga ebintu byaffe ate yabisikira kati yabitwawulizaako obusika kye ki kakati obusika bwaffe bwe buno Bible gamba Zaburi 24 nti ensi n'okujula kwa yaani bya Mukama kakati bw'obanga olina erinnya lye ng'omufumbiddwa ng'ali mu ggwe naawe oli mu ye ebyo ebintu bifuuka bibyo obiinako sheya Why? Because when I marry you, you have my name, then you start saying, Bino Biafe. It's ours. Bino Biafe. We plan together. I don't go in a wanted day. What's the gera? To taste a fena. Bino Biafe. We share your goal of the wang. What's the gera? That golden ring is yours, is mine. What's it about? When you are in oneness mubumu wachiraba nayo singa what if you divorce someone nawo bumu bubate buchaliwo osigalo gamba ah wado yaine motoka satu nze naliko mukazi we bate bikola so that's what happens into waina yesu mwali relationship maybe ku girlfriend level and you divorced biba bikomya o yesu naye nga mvamu ne you still claim Yesu afuka X. Yaani ogi X okwanga to chamufa ko to chamwa budde. Kati you still claim ate ku bintu bye. Ate bintu bye nkya byagala nga to champa. Ne yagamba nti si kirungi okuddira emmere y'abaana n'ogiwembwa. Lwaki? Kubanga towa. The relationship gye mwaine enkolagana gye mwaine yavaawo. Naye ate gwe wadde yavaawo osigala okyamubanja. Osegera. Nti Bible esomesaako kuba ko the five virgins. Oza bali bagenda kufumbirwa ani? Simanyi oba Yesu ani yibanaye bumbuli. Yesu gwe mugole. Agenda okujja atwale. Osegera yagenda okujja okuwasa. Yes.